abasobozi ddala balina kye bakoze okusobozesa akatale kabwe okuddamu okuggulawo. Akatale kano kaggalawo wiiki ewedde olwa basobozi okulema okugondera amateeka g'omukulembeze w'eggwanga okwali okwewa amabanga agamala okutaasa okusaasaanya kwa ssennyiga wa korona n'okunaaba mu ngalo. Kyokka wadde nga bano bafubye okweyonja n'okuteeka ekifo kyabwe, bingi ku bikoleddwa tebimatiza bakulu era abalala bisenga tebakkaanyizza nabo. Bano basoose kulambula kifo kyonna okuli abatundira ebirime, ekitundu ku lufula n'emidaala egy'enjawulo era ebikoleddwayo tebibamatiza. Nnyini Andrew Kitakakulira KCCA ategeeza bannamawulire ekimulemesezza okuggulawo akatale kano olwaleero n'abalagira okuddamu okwetereeza. Tutambudde wonna wonna naye ne tulaba nga wakyaliwo omulimu munene nnyo ogw'okukola ng'akatale kano tekannaggulwawo. Tetusobola kumanya bbanga naye kijja kuva eri bo n'abakulembeze b'ekitundu okukola mu bwangu okulaba nti akatale bakatereeza kasobola okuggulawo. Agamba nti obuyonjo mu katale kano tebumatiza so nga n'enzimba y'emidaala tesaddewo mabanga gamala okwewala okusaasaanya obulwadde. Batereeza akatale kaabwe tusobole okukaggulawo. Tusanzeemu n'enguudo eziri gazetted, enguudo za City Council nnyingi ezazimbibwamu structures z'akatale, so zinazo tugenda kuziggulawo ekifo kisobole okuba odale oba oliawo kisobole n'okuattractinga abantu asobola okuzimbamu ebizimbe ebyobuvunaanyizibwa. Tubakakasa nti ttiimu nga bwetatudde, naffe abakulembeze tetutudde, n'abakolera mu katale nabo tebatudde. Ekyo kyokka kye tulabyeko kiraga okwagala n'omutima omulungi, era naffe tukkiriza tugenda kuteekamu amaanyi okulaba nga kikolwa bulungi. Naffe tetwandyagadde tujjule ebitannaba kujja. Bangi ku basobozi balabiddwako nga basobeddwa eka ne mu kibira era abamu ku bano basazeewo okukolera ku nguudo n'abalala okutembeeya ebintu byabwe. KCCA era erabudde obutale obulala bwonna nti singa bulema okugondera amateeka gano bwakuggalwawo. Obutale obulala bwaggalwawo mu kiseera kino kwe kuli akatale k'Embaale, ak'Ekisolo n'obulala bungi buzze buggalwawo. Mubadde temufudde okulabira abantu mmwe kubanga bakolera walungi, era y'ensonga lwaki akatale kano kaggalwawo. Ate n'ekirala omugotteko nga munene nnyo. Oyo yenna asobola okuddamu okukolera akatale ko Kaleerwe akyalina okulindako ebbanga eriwera kubanga embeera mwe kali tena tusakagguzaawo. Ako bagamba nti embeera ya Kaleerwe tenaba kutusanyusa nakutuusa kagguzaawo okuweeza abantu olw'okwerinda obulwadde bwa ssennyiga korona. Kyokka wadde byo biri bityo abantu bagamba nti embeera ebasusseeko era bagala omukulembeze w'eggwanga ayingire mu nsonga eno. Twegayirira nnyo omukulembeze w'eggwanga, naffe tukimanyi nti ekirwadde kikwata naye tugezezaako okuwa space ng'abantu n'ebitundu ebimu nti baawummuza nti tukola mu shift, bw'okola olwaleero enkya tokola. Okulongoosa tuba tugezezaako kubanga bawadde space emidaala nga buli omu bamuwadde gundi fuuti nnyanya. Naye simanyi lwaki kigaanye. Mbeera mbi nnyo, abaana tusiiba njala, obunga baabutugamba tetubulaba. Kyobala tuli mu guluba tufa. Tulinda ekiva eri abakulu ne bakiyamani baffe. Twalabirawo nga batuggadde ne bagamba nti ono korona kofi bakolona kofi ne twerongoose nti ate batugula batugamba tuggula ku Mande, kati n'olwaleero tebannatuggula. Mu ngeri y'emu abasobozi ne KCCA bakyalina okusika omuguwa kw'amaanyi ku nsonga y'okugaziya akatale kano n'oluguudo era ekitundu katale kano bagamba nkiri mu luguudo. Abakulu mu KCCA bagamba nti ekitundu katale kano kyakumenyebwa okusinziira ku pulaani y'oluguudo luno era abasobozi kibogezza ebisongovu. Tewabadde wadde owayita olugalo olumu, kati byonna tujjeewo bijje paka erigwa kukola kati tuba tubijjeewo abantu bakimanyi nti kkubo, era omukulu owa wano aleese ekyapa kye n'owaawali baagala kutunuulira bakube enkondo ekkubo lya kanso lyenkanawa. UNRA emazeeyo road reserve yaayo, kitegeeza nti ekifo kijja kuba nga kiyonjo kubanga road reserve ejja kuwerabirirwa bulungi. Ate n'ekirala enguudo zino bwe tunaaziggulawo zijja ku attractinga abantu okusobola okukolerawo bizinesi ez'obuvunaanyizibwa. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze mu ddiiro lyo. Tuli mu mawulire.